As Skylanta yemu mumanyinti wechijia mlive cha singo kuberanga tegera au mwana okuva mu Western Skylanta yagwa mu bintu era wetwogerera obo no wimba bolaba ani kansimenga kuwa byonna biri mu mbeera nti ebyabwe byateredde era abamu mwakitegedde batana kitegeera omwana ani kansimenga omulaba onga kutte ku lubuto bambi finally enzigize gudde ebyabadde bikutte byatadde Katonda yakkiriza ani kansime naberanga bambi officially yafunye olubuto era nga kati bye bikujjuko betuliko over the weekend bako ze show ya bweyo yabadde live ku mikutu ja ani kansime jenja ulo eranga bagezaako kuberanga ebinu lyabwe litandikira ddala wamu n'abawagizi babeja ulo kubanga kati mu mbeera wetyo ebikujjuko biba biina okuberanga biberawo kuba mwana mwalono ani kansime bambi ekiseera kibadde kiwanvu abogera mwogedde naye bambi Katonda yamaze era kana kawala akokola bunyo screen bambi kali kali awo nga munnaye embeera y'olubuto olwo byali byagaana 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 mu bufumbo bwe yalimu bukyangafu na kana kalenzi kano ka Skylanta koke ekozeemu omulimu erawo yali akakawa amawulire era nga olabawo ng'embeera bonna abasanyufu ebitagambika ebitagambikira ddala so bambi kana kalenzi kano kolaba nti omulimu kagukoledde mu miezi just 11 w'ekitibu kya bakwatagana ne mwana mwalo oyo ani kansime era nga olabawo kati ekiri eka kwe okutundula envunza awo nga olaba kuba bambi ono mwana mulenzi Skylanta ne mu Kampala badde tabeerabeerayo nnyo ye ebibi abadde abimalira mbalala eyo nga gyakubira bandi zezo n'okuyimbayimbamu naye katulaba nti relationship eno bukyanga yayimiriddewo kati omukyala yayize okuyimbira ku live then ne Skylanta ono kati naye atandise okukola comedy so kati ndowooza olaba kati buli omukyala agenze nga buli omukyala alina kyagatta ku munne mpolampola naye ng'ekisingira ddala okuba ekikulu kwe kubeera nti ate kati ekifaananyi kya ani kansime kyakyuseemu era babadde babeereyo nga mweyogezayogeza kati ebigambo kabibakalire ku mimwa nga mugamba nti ani kansime kye kyali ekizibu mu maka gaabwe gali agasasika n'omwami we that is Gerard Ojok nyo bagenda kuba Mr. and Mrs. Sir ne Madam olw'embeera nti balina omuntu ow'okusata ajja okuba nga abeegaseeko so tusaba Allah abeere ng'ate abasaasira abawe ezzadde eddungi nsaba bafune na mwana bambi wa bulenzi kubanga bambi bambi olugendo lubadde lwavu nnyo so laba abo bambi babadde mu kaseera ka kunyumirwa ne bafanzizi baabwe ab'enjawulo naye nga omuntu omu ajja kwebuuza nti ani kansime biki ebyatuukawo mu bufumbo bwe obwaliko ebirayiro obufumbo bwe obwaleeta abanene ab'enjawulo okubeera nti ate bwasasika ekisookera ddala baagenda ne bagamba nti obuzibu bwali ku ani kansime si musajja oyo gwolaba on your screen so lwe lunaku lwabwe nga ani kansime ayanjula omusajja w'oyo that is Gerard Ojok era ng'omukolo ogwo gwasombola abantu ebule n'ebweya nga gwaleeta ab'ebitiibwa ab'enjawulo naye nga obufumbo obwamala just emyaka ena weddu mu myaka ena egyo ne bagamba nti ekizibu kyali ku ani kansime kwe kuba nti tebasobola kubanga bafuna mwana ne bagamba nti bimu ku byabatabula wano ne wali naye nga n'ekirala ani kansime mu relationship zino zonna ebbiri tutandikirako eyo gyalimu eyo y'oyo omwami Gerard then n'eyo n'omuvubuka Skylanta nti zonna yayina akasente ye sponsor era nga ye manpower oba buludoza mu bufumbo bwobwo nti ye mukono ogwo ogw'amaanyi ye finance so nayo yali emu ku nsonga lwaki bayawukana n'olwo ate era y'emu ku nsonga lwaki akolagana n'ono omupya gw'ayina so bambi ebyo byonna mu mbeera nga bijja bitambula byogeddwa omwami one babeera nga bayawukana bulungi nnyo so bukyangafuna omulenzi ono omupya Abraham mu mbeera wetyo olaba nti basobodde okubeera nga ate bo bakyangu ya nnyo mu myezi 11 just so as Skylanta ono sijja kwewuunya ye mu mbeera nti omukyala ayinamu kasente ate ng'ono yali mulaalo wa mukyala eri mu Western bambi kasajja katukaze kagenda ku ttale kafuna ettaka ku bisuwa kafuna omuddo ogwa buli kika kwegamba ne kabeererawo nnyo omukyala okulaba nti ate kati olwaleero lye ssanyu lye bajjaguza so ndowooza ebintu ebyo abisaaniraawo bennyini ababikolera so teunyooma Skylanta lwa butono tomunyooma lwa sayizi eyo gyali musajja w'amaanyi nnyo ssebo asinze omunene musajja ow'ekifuba amusinze